Nkulamusizza nnyo amakya g'olunaku olwaleero yonna gy'osinzidde n'okkiriza okutambula n'olutimbe olwa Kals TV. Tugenda kutandikirako mu matwala gaawali eri e Middle East gye tulabidde mukwano gwange endagaano yateekeddwako omukono abasajja ba Hezbollah wamu ne gavumenti y'eggwanga erya Isirayiri ne bakkiriziganya eky'okuba nga bakomya ebyokwesojja. Emmundu etuuse osekebbuka okumala ebbanga eriwereddeko ddala ng'Abahizibullah batimpula omusajja Omuyisirayiri n'Omuyisirayiri n'aggunda abasajja ba Hezbollah. Kati ekyo kifaanana nga munywanyi wange ekyawedde era nga kati ensi erindiridde okulaba ani anyweredde ku ndagaano, ani ayongedde okuba nga bw'atyo n'agivuula. Wabula mukadde kano neetaaga okuba nga nkutegeeza amaanyi nga tumaze okuba nga lwaki litugajje ku basajja bakulu aba Hezbollah kati twagala okugateeka ku luwannanda lw'e Gaza nabo tubakube bubi nnyo okubatuusa ku mbeera erina okuba ng'efukamira abasajja bajje nga beegayirira bannange naffe mutusaasire n'ebiringa ebyo olwo tutuuke okuba nga tulaba ekiddako. Naye era nga bwe nkutegeezezza nti kirabise ng'abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri otawo lwabadde lumaze okuba nga lubayingidde nnyo abasajja batuuse okuba nga bakakibwa okuteeka omukono ku ndagaano eno ey'okuyimiriza anti nga n'amagye gafaanana okuba nti gabakendeddeko. Era webiwedde mukwano gwange ebyaba Hezbollah kati Isirayiri n'etandika omulimu ogw'okulaba nti ewammanta abavubuka bagenda okugiyambako ate okutambuza omulimu mu luwannanda lw'e Gaza. Wakati mu kunoonya abavubuka bano erabiseeyo abavubuka babiri abatuuse okurizoninga gavumenti ya musajja mukulu Netanyahu. Bavubuka nno baana bakyali bato myaka 18 naye batuuse okubanga lwakiri bawale kikya eri gavumenti ya musajja mukulu Netanyahu wamu ne bajjenobe. Abaana bano nga bagamba bino bye mukola ekyamazima kibya kisiru era abaana Baganyi okugenda okubanga batendekebwa. Era amawulire ge tufuna ku makya g'olunaku olwaleero bano bagenda kubanga babonerezebwa bayinza okubasiba n'ekibooko ku mbuto bagenda kubanga bazifuna. Mwabaani abagaana okutraininga okulwanirira eggwanga lyammwe erya Isirayiri ate ne mutakumana ku ekyo ne musalawo okulaba mbuno muleka kyalinga gavumenti ya musajja mukulu Netanyahu mu bwana obwana mutandika okubanga mutulabisanga bannambalujega. Ebyaddala abaana bano emyaka 18 buli omu gy'alina benjagadde okutwalamu tumale okubanga tuwuliriza lwaki engeri gye basobodde okubanga bannyonnyola lwaki bapinze era lwaki tebagenda kukkiriza kyakutwalibwa kuba mmundu mu luwannanda lw'e Gaza. Betwogerako abaana ababiri mu myaka gyabwe giri 18 kuliko gwe bayita Saul Bahar Saliki ne gwe bayita Ido Elam. Be baana bano ababiri bombi kugambye bya myaka 18 Saul Bahar Saliki ne Ido Elamu bwe batyo nno babadde batwaliddwa ku Tel Hashomari Military Base olunaku olwajja olwokusatu okusobola okuba nga batendekebwa olwo tubatwale mu luwannanda lw'e Gaza bakube emmondo. Era nga bwe tulabye n'abalala ebawaliriza okugenda okutendekebwa batandika okuba nga bakuba emmondo ne bano baabadde babawaliriza. Naye abaana njagala nkutegeeze nga bali ku Tel Hashomari Military Base beefuukudde ne bagamba nedde tetugenda kukikola yadde mutuleesirwa mpaka naye twagala tubategeeze tewali kye tugenda kukola kukwata mugemera wala kugutunuza mu bantu b'oluwannanda lw'e Gaza. Eky'Abayisirayiri bano ababiri abaana myaka 18 abatuuse okubanga bwe batyo nno bakipinga. Era mangu n'embiro babuuza ki kye mutegeeza abaana bagambye tutegeeza our refusal to enlist in the military dati kugamba era nga bangi bakinuulidde nga conscientious objectors abantu abakosezza okwetegerera kwabwe ne bagamba ekintu kyemututwalamu kikyamu n'olwekyo tetugenda kubanga tubyeyungamu. Mu statement abaana bano nga bagezaako okubanga bannyonnyola kubanga babuuzizza lwaki muganya okulwanirira ensi yammwe eya Isirayiri omwana Saliki yasoose n'agamba nti kino si kulwanirira ggwanga lya Isirayiri ekyokulwanirira Isirayiri kyaggwa dda kati kye tuliko olunaku olwaleero kyakutta n'okubanga twolesa obuli obutujju ate kubasigadde in fact for the sake of humanity and the safety of all this must stop. Ebyo ebigambo bivudde mu mwana gwe bayita Saul Bahar Saliki myaka 18 wabadde batutatendekebwa amagye n'annyonnyola lwaki baganya okubanga babyegattamu. Abagambye mukimanyi bulungi kuno si kulwanirira Isirayiri wabula kuno tugenda kukola butujju nga tubutuusa ku bannaffe abafirisuuti n'olwekyo for the sake of humanity bannange ku lw'obuntu kubanga bali bantu bannaffe
and the safety of all ne kulobulungi bwa fenna bali wamuna fe Vesma Store bino byemulimu ogutwala majjo okutta abantu mu Gaza birina okubanga bikoma akati omwana bwati avayo nayongera okubanga bwati abanyonyola as a result of the increased military presence in Gaza namwe mukirabe amajje mugatadde mu Gaza majete gavayo gata gakola biki gakola biki an unprecedented number of lives have been lost obulamu bw'abantu obugutokomose bwenkanaki soldiers, fathers, mothers, hostages, children, civilians, both in Israelis and Palestinians. Motunuliro ulambo tofiri dulo ebi kuru wabi ya mwe. Abajasi wafibanji wafude. Kuruda wafene kuruda we Gaza. Batata batufudeko, bamama batufudeko. Hata nabo benyini haba wambi. Bobo tugamba munu tugenda kununula. Na umu wase. Abana batido na abantu bawulije chiche munu unya. We must shift from a violent confrontation to a political solution. Nchida munti vini vini nyura bataba ni miaka 18. Abageza kachorua lilo kunye nyura. Lwaki Baganyi okwe gatama je. Atogenda okubanga baka kiwo kuta abantu mu Rwanda we Gaza. Ngambi uliriza. Abana baga gamba tuina kati okukyusa endaba mu yebintu tuve mu byentale byobulisa manyi tukakane wansi tulisena abasajja only then can we begin to build a lasting peace awo tujja okuyambako okuzimba emirembe egyoluberera no more sirens of the tuwera birobadde ovuga buli kadde no more kidnappings ebyokuwamba nabyo bigwewo no more wars entalo zigwe and no more death okufa tukukoye kuyina okukoma all this is possible but only if we leave Gaza bino bijja kusoboka okubirunga tumaze okuva mu Rwanda we Gaza kati omutabani gwe bayita Elam naye wa myaka 18 abanyonyodde bana abajasi this the moment refuse to work against them and end for peace but ne kanuke kadda ko kugana bino bino tugugubye twagala mirembe mu nsi yaffe the future is in our hands change has to come from us ekibayita future yeggwanga lyaffe eri mikono gyaffe ng'abaana abavubuka n'olwekyo enkyukakyuka etandikira mu ffe as long as we continue to enlist ebbanga lye tumala nga twongera okwegatta ku magye follow orders ne tugoberera ebiragiro bino and enact our government's written goals n'okugoberera ebyo gavumenti byeruubirira ebivundu we'll live in a reality of war tujja kuwangalira mu ntalo annexation and hate buli kadde tubeeremu kubba takali abali nabo okubanga batunyigira ale nno njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera a solidarity demonstration eriba active okuva mu bazima savoti banonno nabo bavuddeyo ne bagamba nti ekyamazima abaana mulaze kye bayita omulimu yanga communist lege of Israeli eno nno njagala nkutegeeze mukwano gwange bavuddeyo banyi ne bagamba ebyo byonna byonna ebikolebwa gavumenti yaffe ekyamazima bili haram kaakati nno kankubuulira amawulire ge tufuna galaga nti abatabani bano saliki wamu ne Elamu essaawa yonna tomanya bayinza okubanga bamalira mu kkomera anti bagambye waliwo military prison ekkomera liryawo lya kinnamagye naye buli yenna agezaako kupinga orders gye bakutwala ne bano tutegedde nti essaawa yonna olw'okuba nti bapinze order ya kijeshi okugenda okutendeka owakube emmundu abagagga baagala ssebo okugezaako kubanga boba tonno bakibasaako ng'abatuuse okubanga balya mu nsi yaabwe olukwe n'olwekyo abatabani tubatwale babeere nga basibwa nkweyanzizza okunneegattako lutimbe mukwano gwange olwa Kals TV.